ye Mutyaba Julius tambudde bumairo nga chikumi bokokutu kawano bude chiti bumokumanya chintu kino kyagala ochake mafurati mafurati gankwan mafuratiri pien ana ya bero MCK gankwan abero prefect magi moy ken katie kiloni kiloni Julius bene konywa ana ina bero MC kalema pe gankwan aduga no ki yera oni ana ya TMC kolurema magi bero chokera ginena nena kawa tika tuwa tuwa kenyu kiwinyu kidma chanye kere we giwa jali ini tuwero bela we chende uza mama we yaliru kutolu ange aleka ya kozi sabita miza vinji kati nze nanza langa seta gisa kozi sabita miza nze unawe mba ambera anta midde mba na kubwa kubwa anga tesibi kozi sa socho vola bampulida nsovola unawe obo ntadechi kwa tagana no muziki mwanyi na zenkwa gala nyolwa mpise nunji kube banga lienkuze nkulera toyomba yomba mbera ku TV tukoze sabisani ya kati olumu amasanyalaze gagendo bawa katandi ko okulaba gaduka tuli ba bisania nawo nebwe mulaba ne negomba nyune ngamba nanga a kati ekizibu kye nina mu music gwe nkugamba sebo timbula mu manyi ne ngambya basajja bano gwembe ku atako ne mbalaga nti kisobola oba oli awo mwinzo kuba mu muzira kisa gamba kasajja keruwero kano katuka kwate ko tulabe tusobola katusa sebo Odi oti ya sebo? Tata ndi bulungi. Tata uo? Nzi. Sebo. Lwaki oyambadde yalingi mukutu? Tata ni uniform ya kuyimba. Era bwe mba siri mu kisaawe kya kuyimba. Oze kuyimba? Sebo. Tuyimbire mu luyimba lulu. Luyimba lwange naye nga akenjawulo ke mbaleetedde. Ngenda kuyimba nga layini gye nnyimba gye nkyusa mu lukyoli ku bandu manye. Ayela pera nyota waneni. Ayo. Baby tonenya kukusa mu butala yegwe wampamba. Baby pain and maraka wanyute ine loyo chwinya atomu kwanu gwe chitogu manyi bwe gutanyuma kuba mulimba heya inyo mawunu wenka utino dong pebe ka ubole laba we gumenyenze nanji denkerebera anyamba nenkiro tura kere koma miera miera jalwe konya singa mbadde magu jakiriro wandi ntutompe ku magumba Kona bero guo na miritera gangi weke mina chogo. Na buliru endo woza joba, entegetege kwe kumfamba. Teka tamo kamiti ye kundu. Teka tamo kamiti ye wen kundu. Chonga twene king. Yola vubo jigenda kenyo chekole kuzimba kose waka yumba. Zen kwa gaira vedela kechere kuma totuwa duga tuombori. Ana mari matwala lave sana mwera gemu je kubeche baito kuba mbutala mugambe kabandole nkwagala wensula baby wange ndio kemfune nzo tulo ana miti wikavuru na baby na work down nieno maga abogezi kabogere manyi bafirwa kemfunye gwo mulyo osobola okuyimba yes sir naye dobozi olizanyiramu kyesizo kusimako Ndoza ne wotunuddeko wali mu bakyala abali walino expressions zo nungi ng'oyimbira abantu nkyagadde oli confident ekyo nkirabye naye ku ddoboozi weetaaga okwongeramu ku maanyi kitegedde naye nga nkulabamu simanyi Diana kyagamba well Mutyaba obeera muganda wange well oyina energy ennungi ate ozenga mu butuufu oyina gwe ng'omuntu ky'oyagala lwakwate nga si kye kituufu ekya competition oba kitegerekeka ndowoozeza ku kyanjawulo ndowooza okuyimba obuyimbi kuyinza obutamala naye nga ndi muyimbi kasita Bernard fe atugambako nti ebintu abigasse n'abigatta olulimi n'alutegeeza ng'ayogera bintu bituufu nakyo kiri tukirinze bayinza okwayogedde olukyoliwaziwilimini the same things from Luganda to Acholi Not quite. Some things were different. That's the comment I wanted to give him. Okay, sir. But I want to give him in the local language. It's fine. Since I saw a problem when it came to that line in the local language. Mm. You know, he would start and break. He repeated three times. He started and he, yeah. as if he forgot the word. Then he started three times. You know, and for me that affected his performance. Mm. But the expression was good. You used the stage, your confidence, you engage. Kanga robot ke winyo ke wako tabo ni weni nem telo pe megi kara yo roma duoni bebe duoni bebe duoni bebe kal nsensa boku no mulundi ogunaddako eh mwami alex serio cha gamba amuwadde kubanga nange badde sina kulonda oh kati yako
I don't know whether Bernard is sending him to Kampala. That means is it my problem? See, no problem now. Yes, sir. But an artist must learn to justify himself. Okay. Yes, sir. We vote. This one has given, this one has given, so. Julius. Julius, right, yeah, Julius. Chitegeza until you say what over Sato. Na ye in the no young tegeza, younger than one man, you are blessing Kanewa. Kampala. What? Thank you. Fight on! Thank you very much. It's okay. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.